Waise 3 mugombola ye Kawempe bera likirivo rengu dembe mu kitundu zebagamba nti zebafukidde akayinja mu ngatto. Bano bagamba nti mbeseera ebyomusana enfuufu ebayisa bubi kyokka ate enkuba bwetonnya ne gujabagira olw'ebisoote bibabuzaako obwekyusizo. Oluusi amazzi gajjulamu, oluusi ebitomi ne babi abasiteka nsi ate ne babiyoola mu mwala ate ne babiteeka mu luguudo. Kati ne tusoberwa nga tetukyafuna bakasitoma naffe fenyini aw'okuyita tetulabawo. Kuba ne bakasitoma abandi badde bajja eno okugula ebyuma byaffe, okugula bye tukola n'okutuwa ku ssente. Tebakyajjayo olw'embeera y'ekkubo. Tulinga abatalina gavumenti etutwala. Badira bategeezezza nti emyala gyazibadda olw'enfuufu egendamu, kyokka batuukiridde buli gwe kikwatako naye nga buteerere. Ekituufu kiri nti kati tugenze ku bulungi bwansi ngaffe abatuuze tusobole okwekolamu omulimu. Osanga ne gavumenti eneewulira omulanga gwaffe. Mu mbeera eno, abakulembeze mu kitundu batuuzizza olukiiko n'ekigendererwa eky'okusonda ensimbi bakole oluguudo luno nga bayita mu nkola eya bulungi bwansi. Ssentebe w'ekitundu Ramadhan Nyanzi ategeezezza nti beetaaga tripu z'ettaka 15 era wano abatuuze batandise okusonda ensimbi ng'obwedda asasula gwe bakanga alisiiti ekakasa ensimbi z'asasudde. Okwatayo tripu emu kweng'abakyala tujja kusobolayo tripu emu eya maalamu. Abatuuze basonze ensimbi ezikunukkiriza mu bukadde obusatu kyokka nga waliwo n'abeeyamye okubaako endala ze baleeta. Wanamyuka meya we Kawempe Bakooye Badru mu kwogera kwe naye agumiza abatuuze nti eggombola yaakubawa ebikosebwa mu nteekateeka eno ey'okwekolera oluguudo kubanga bonna lubakoseza wamu. Lwaki abasajja abagagga nga ffe tetusobola kwekola mu mulimu ne tuliwa kakubo kano kuva wali okutuuka wali tetukisobola ekyo? Stella Nandaula ne Hassan Kasagga, BBS Terefayina, Gambuuze. Abwe tuwe yongela yo, yes, Supreme Mufti wa Uganda, Sheikh Muhammad Shabani Gal-